Jamiru, Jamiru, oli luddawa? Jangu ne boda boda, jangu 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 ne ka boda boda wano ku lumbe. Eh, njagala kutumako ndi eno ku lumbe gye twafumbidde. Eh, bw'oba ojja jangu ne boda boda. Ogenda kuntwalako. Eh, nyina wala wengenda okufumba. Ah, ate lwaki temwakuse naawe leka. Kale kale. Wanje mukama wange. Abantu bali eri baŋŋamba emmere ebuzeemu kiki? Eh, naye abantu banaaba batomi butomi. Gyebaleko gye Kale maama naawe gyebale mukama wange. Omukolo gutambuza. Eh, anze Kamadi. Alhamdulillah Allah yangabula ekyo. Omupunga piraawo nze wonna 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 kuno ku mudumu obuuza Kamadi empunga. Kamadi empunga, Kamadi empunga. Anyway, nange okula okuwa omulimu nalowooza nti buli kimu Eh. kigenda kutambula Ndowooza- bulungi. Naye munnange. Kyeguwoomye maama? Emmere ewoomye nze ndidde nzikuse buli kimu kiri fine Eh. yanyo nambiipinga kano akasimu kange akatodo. Ah. Naye Kamadi Eh, eh, abantu bonna bali wali bayomba. Bali mu kwemulugunya emmere temubawadde emmere kukuta kiki? Ah, Buzibu ah, ki? abantu banaaba bubeezi ba mpisa mbi. Bannaye abantu nga balidde emmere. Ate Abantu emmere balidde ki bandibadde bayomba. Yongera nti balabe bali. Madamu, Gwe naye gwe naawe- gwe kizita abaana bagambe batereere awo. naye madamu kyoba omanya ekyamazima nammwe mwayisa abantu bangi. Abantu ati nze ndi muntu w'abantu ekyo okimanyi. Abantu nga gy'okoma obayisa obulungi n'obakwata bulungi babeera bangi. Balina essaawa etuuse ne batulemerera ng'omupunga bakomawo obukomi mpozi nga bakomawo obukomi. Naye kati ate bakomawo obukomi ku mmere gye naguza Kamadi ejjo waŋŋambye madamu yongerako gundi. Yongerako obusawo bw'omuceere. Nembugula. Era gwonna nze nagufumbye omuceere gwonna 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 Omuceere gwabadde ki baatutte mutwale baakoze eki? Ataani nze Kubanga mbadde mu kontro yaagwo gwonna ngufumbye ne guggwawo. Naye ate nno mukuwa omulimu nakwesize. Madamu kati oyagala gamba Nakwesize nze ndi mukazi wa kitiibwa ku kyalo. Emmere ebadde ku mukolo Abantu guno. batuuka batya? Emmere ebadde ku mukolo guno tujja giteera buteezi. Bannange bannange ndidde maama webale kutegeka. Ndidde Kale, wamma nendya nendya nendya. Kati mbadde neetankula abantu balidde emmere. Balidde emmere kituufu balidde Ennyama emmere. ennyama kati nze mbadde neetankula eri mu ssaaniiko eri mpitayo mu bitooke ng'ate sigwa ku muceere guno bagubikiddeko eyo okumanya bafumbye mungi guno mubisi mubisi kati nengamba lwaki nange sigwetwaye ate oba oli yagusudde busuuzi. Nerinda. Ndabye abaana basatu ebifuruusi babatwala eri babatwala eri. Wangi. Yebale. Kale nnyo. Bannange. Omuceere gutuuka kutya gutuuka kiba kitya Sinze nze kalonze waliwo omuvubuka oli owa bodaboda naye Aliwa. atute Aliwa yenna. waliwo ono omweru atera okuvuga Ibrahim. oyo naye ekifuruusi atutte eri. Kitya okubanga ku mukolo gwange? Kirabika ndowooza eno ababadde bagulonda. Abadde bagukwese mu Ate ssaaniiko. bagulonda batya Kamadi we nali nkuwa omulimu waŋŋamba otya? Naye madamu nze Waŋŋamba otya? ogwange gwabadde gwakufumba muceere era nengufumba. Gwofumbye weebale kufumba nze sikyatoma kati guno n'abeeka kambatwali. Musajja Abantu- musajja kati ekyo olonze kironde. Wansi eri mu bisaaniiko. Obwedda babikwese. Kyogamba ate nno babiri bokka balabika si be balonze. Kati musajja sooka ojje jangu Njagala ntwalire abeeka nabo bafumbe nga mukyalo. Nakuwadde omulimu nga nkwesize Kamadi. Musajja. Saaniiko wali. Wa. Nga kufumbira eri eri mufumbira naye mabega eri. Kakati kola bw'oti. Kati. Musajja mulimu akaveera kange akabulaka kalimu ebitambi byange. Kamadi!